akatambi ako akagenda maso n'okutambula. Waliwo ebintu ebimu nga tumalako ekitundu ekisooka eky'omwaka tusaanidde okuddamu kulaba. Nga tulaba abasomesa mpuliriza. Olwaliro bayingidde olunaku lw'ekkumi n'ennya. Bali aba arts bagenda maso n'okwekalakasa baagala musaala. Sakati abatali basomesa abamu n'abasomesa abamu baweerera abaana. Abaana mu masomero gye basindikibwa basasulayo nabo ensimbi. Abasomesa abatudde wansi, abatadde wansi ebikola, abalwanirira okubeera nga bongezebwa ensimbi zaabwe ez'omusaala, ng'ate nabo bennyini amasomero gaabwe okubeera balina abantu abakola guno na guli, abakola emirimu egy'enjawulo okusobola okulaba nga basindika abaana mu masomero ago, abo abasomesa agabasasuza gye bakola. N'olaba akatambi. Mpuliriza akatambi ngaako akatambula essaawa zino ku social media, akasomero erimu nga mbutuufu abaana abasindikibwa okuvaako genda ku masomero, nga waliwo n'omusomesa nalingedde nga ndabamuwo omusomesa akubye n'ekikalu bulungi nnyo, ali mu mpale ye eya kaki, atudde wali ebbali kafoomu yeetegereza, alinga supervisor zokka kasanti abaana ddala balidde. Mwana avudde lina akawongo bako kafaanana katya, oba bakagoyezza ne kajja bulungi, oba kikyakoko tetumanyi. Naye esepiki eri wali eyenva ez'ebijanjaalo nga mazima gennyini supu alinga mukoka. Ng'omwana omulaba ateekayo essowaani naye nga kyeyeraliikirira oba anaafunayo ekijanjaalo kakibe kimu. Afunyeye bibiri n'asagambiza n'agamba nze nduyiseeko nfunyeeyo. Abasinga obungi ne bavaawo na mukoka wa supu. Bananyini masomero. Abasomesa abatudde awaka bali mu kwekalakaasa. Abalina amasomero ag'obwannannyini abali eyo. Mu bino we mubiraba ddala ddala. Mukirowoozaako nti kisoboka okubanga ebyo ebigenda maaso. Osobola okubanga obikola omwana wa munno wano nga n'owa muganda wo gy'ali, owa muto wo gy'ali, owa mukulu wo gy'ali, muganda wo, muzzukulu wo gy'ali, nga naye ali mu mbeera ye, mubirowoozaako. Bwe kiba ng'ekintu ekiddala kiri Uganda, ku ngeri ya COVID ako gye kasaasaanye, tekisoboka kuba nga mwe abaliyo temunnategeera ssomero ki eryo libiri ky'okulabirako. Zivida kumpola mpola. Zombulire kunti owaye. Isubiru twali tegedde somero gundi. Aba bana bali mu bayita sports way. Bako. Oseze zenja ulosi manyi ya Afrika biki biki n'ebirala. Muyinza okubanga mwali tegedde. Mperezayo ka message ngambe eti ayo somero ka kakongenov. Twali tegedde da somero ye gundi. Sindikira mu message ku note musanvu note biri. Atano munya nkaga munana abiri munya. Erinnya ly'essomero eryo osirike. Sindika message. Bwelibanga biri wano waffe. Kubanga ddala bine feesi z'abaana ezimu nga zirabika. Oli asobola ogiraga eno si mwana wa gundi ono. Kitegeeza oba osobola otegera ssomero ki eryo. Ng'oli ali business biri gy'akozesa obbayiira. Bannange. Waliwo mu ebisukka bannange. Abasomesa balwana mbeera yabwe kutereera ekitali kibi mu mbeera ya ssente ze bafuna ey'omusaala, bagamba aba arts aba sciences bafunye obukadde buna busatu, ffe tuli mu mitwalo ataano, tuli mu mitwalo nsanvu, ddala kiki naffe batwongere? Naye ammwe abaagala okubongera abaana bwe babasindikira okukola kwe baba nga babeera mu mbeera eyo bwe batyo, abayisa abaana obulungi munansonyi, naye abakola ebintu ng'ebiri mu katambi bannange. Namwe muli bazadde, namwe muyina ab'oluganda, muyina ab'emikwano. Kyulikika kitya ng'omwana wa mukwano gw'omwana wa muganda wo nga gy'ali yali mu mbeera efaanana bw'etyo? Ebibutu ebimu bitaga kusooka kufumiitiriza. Ky'otayagala kikolebwe ku mwana wo, tokikola ku mwana wa munno bambi. Si birungi. Ogambye ennaku 14 abasomesa beekalakaasa. Balwanirira mbeera yabwe kulaba nabo ng'eterera ba arts n'embeera z'abalala. Tufube okulanga tuzikuuma nazo ziberenga nnungi, ziberenga nnungi ampuliriza. Olwaleero omukulembeze omumyuka omukulembeze w'eggwanga njogera ku ekitiibwa Jessica Rose Epel Alupo.
agenda kusikana abakulira mitongole omukago ogatta abakozi wano mu ggwanga Uganda njogera ku National Organization of Trade Unions NOTU nabamu kubabaka abakiikirira abakozi mu parliament n'abalala beetaagisa okusobola okulanga bongere kusala entoto ku nsonga eyabakozi abalabikanga bakutte wansi ne waggulu abaagala okuteeka wansi ebikola gatta kuba n'abateeka wansi edda ebikola abasomesa nagambye nga musanvu omwezi ogujja ogwa July ogubala kwonna ku lumu gutuuke abakozi aba gavumenti ez'ebitundu nabo bamazedde okuwera nti kwolu bateeka wansi ebikola kakati ensinkane n'eyolwaleero tugisuubira okuvaamu obaolyawo ebibala okusalawo obaolyawo kuki ekiyinza okukoleba okusobola okulaba ensonga ezo zonna ezisuubirwa okuleetera abakozi okwekalakaasa nga zinogerwa eddagala ekirala badde ndaba manye ebintu bino kati mbaali bintu wano mu ggwanga bali aba arts bayise mu UNATU Uganda National Teachers Union beekalakaasa basobole okubongeza akasente babadde bakyali awo mu kiseera kyekimu nga bagenda maaso n'okwekalakaasa ku day 14 olunaku lwadde lwaggulu niwabayo abasomesa balala bave nga bagamba ffe tusomesa arts naffe twatandise ekibiina kyaffe nga kyo kyaba arts bokka kyetugenda oyitamu naffe tugusa ensonga zaffe olwedda abamu ku boogera bali wakati basomesa bakkiriza dda omulanga bali mu industry action eyalangirirwa UNATU kati ate akabinja kala kagamba twagala tutandika kibiina nga kyo kyabasomesa ba arts bokka na bokka naffe twerwanirire ffekka na ffekka UNATU yinza obutasobola kukola ku nsonga zaffe eri Uganda mama nyabo adang ensonga endala gyondowooza nti nkulu nabaddengezaako okkuba tooki nga nningiza mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo tandikire wano mu Kampala Capital City Authority nga ndaba buli lubireyo n'ensonga eyagala okwogerwako ng'ekwata ku buli muntu mu kibuga Kampala bateekawo office ey'omwogezi w'ekitongole wabine ninengere ebitongole bitali bimu company zitalism tingi kya masanyalaze eri mu umeme gendo kugira oti umeme yeyogera ene songa gye yagala okugusa ninde wa manager wa ekitebe kye waffe ku district ye waffe oba ninde statement ye veri statement ogendo ulira nge evudde mu office ya Peter Kauju ayogerera ekitongole kye kya umeme bitugenda kusaidi ebyokwerinda wetugenda mu majje eddoboozi libali ya Felix Kulaije n'omanya nti ekyo kyayogedde ye pozisoni y'amagye ku eyo ensonga wetudda mu poliisi ku mitendera egy'enjawulo nsonga za Kampala n'emirirwano nsonga za mu Kampala Patrick Onyango yanayogera tuli ku KMP tuli ku stage ya ggwanga lyonna mu myuka oba wankuntiko yanayogera luko weyesigire Afande Fred Nanga yayogedde ngomenya nti kwabonna ayogedde position jawa ya kitongole kya polisi ku nsonga eyo gyaba ayogeddeko naye olwaleero nti ensonga zinampuliriza ez'abasomesa zigenda mu maaso zitunudde ku saidi ya gavumenti gye bataddemu gye basonzeemu olunwa abasomesa minisita gundi n'avaayo n'ayogera ekiki minisita gundi n'ayogera ekiki minisita w'ensonga gundi naye n'ayogera ono w'offiisi gundi naye n'avaayo n'ayogera bonna boogera ku nsonga emu onnayogera bw'ati olinaayogera bw'ati olinagamba mufudde bamuwedde akati mukwatiriremu akati mulindeeko abantu nga mukaaga olunaku lumu buli omu n'akola statement ng'ayogera kwekalakaasa kw'abasomesa naye nga buli omu kyayogera kikye naye nga bonna bakiikiridde gavumenti emu abakulu mu gavumenti mumpulira mmanyi muwulira lwaki bwe kibanga nsonga za kabineeti nga bwe ziri kati ndizo zi ministure yabyanjigirize ezikwata ku basomesa era zitegeeza kabineeti eyina okusalawo egoye ku nsonga zino engeri gye zikwatibwamu lwaki tewavaayo omuntu nga ye kiti kyagwamu ye mwogezi wa kabineeti naffe abamawulire tuba tunaabuuza omuntu nti ensonga tinebwe teyimiridde etya nga position entongole tugifuna kuva ku muntu oyo
ba minister buli omuna waye birowozo bye batudde n'omukulembeze w'eggwanga sebyenjigiriza n'ayogera owabakozi n'ayogera owebyensimbi n'ayogera kwegamba ne babakobe bakkanya nti owebyensimbi ensimbi weziri nti tulinawo naye tujja tusobola tukino owebyenjigiriza n'agamba kakati gwe abasomesa oyogedde nabo bakugamba ki nti bagamba baagala kino owabakozi n'ayogera kakati tusobola bavu na tusobola naye tusobola ebyo byonna information wamu ne bagiwa omwogezi wa cabinet ensonga zonna ezeekuusa ku government ezivudde mu baminisita ezivudde wa ng'omwogezi oyo at the end of the day yateekeddwa okuwa position okuva ministry ez'enjawulo ne mam sinekigenda mu maaso wano saawa zino onaayogera kino ono naayogera kiri ono naayogera kiri ono naakola kiri nange